Wizo, tuno kwatagana na abantu bafe. Good morning, guys. My name is Kamago, and I'm the face of this channel. I'm from Uganda. Today, young people. My name is Kamago. Wama bagamba abantu abo nze bampita wuzo lindako tugeka namba jukize ze bampita wuzo bikiti matiliyo ze kuleba muganda wange mamuli kubintu vye chika ngulimu so ya mkani ndio kaifoni ya karibu walio I'm a young man. When the generals are talking to generals, motherfuckers, what are you doing? I respect. Mugana, I'm going to go. Tonza, yembera Wizo mwali awo aleskin ya imba kayimba na gamba ensife netu mala yenso lachi ya yaniliza buli omu kuchitabe owa maulire amwaniliza omuyimbi munne amwaniliza ba tiktokers tebavayo ba chiba comedian tebavayo banadini buli muntu agenda yo kuba ye kajini ya kugamba ensife na etumala tewali nsongola kyoba n'omululu kyekyo kitegedde kakati Wizo ye nga ye
yankwasize naku okulaba embeera gyalimu. Nakoze video nenjiteeka inuza kusaba mulana. Nalabye wizo nenjagala okaba. Wano we nkugambira nti tugenda mu kaseera kannaku. Nenjagala okukaaba. Abamu muyinza okuba temwasomye body language ya wizo manizo. Omusajja yali ayimba. Omusajja yali ayina talent empitirivu. Abamu musobola okugamba nti ekyamubeeza okuba yali ayimba ne radio. But yensonga kiyinza nnyo oluyimba olwo nga nzija ku show. Ata ataka usobola okutegeera the power of his voice. That dude can sing. Echo kyo nkubuulira amazima. Naye okumanya sitaani ayina ettima laba bw'ayagala okutta talent ya wizo. Kati wano we tugenda. Wizo era njagala nnyo okwongera okukkatiriza ensonga gye nayogedde mu video gye nakoze. We kiba kisoboka video mu ntagingiremu Eddie Kenzo mu video gye nakoze. Ye president wa federation etwala abayimbi mu mutagingemu. Ne Cindy ayina ekibiina ekyawuma ekitwala abayimbi. Aba abantu ababiri. Ne Lagadi. Naye mwagala mumutaginge mu moyo video munyambe njagala etuuka ku Eddie Kenzo agifune. Ekintu ekyasinze okukwasa ennaku y'embeera wizo gyalimu. Temumanyi kiki ekitegeeza you people. Wizo ali bubi. Wizo yeetaaga rehab. Wizo mulwadde wa bwongo ali depressed. Ate si Wizo yekka ne muganda w'omukulu Jose Chameleon. Ekyo ngenda kyogera nga sitya. Era ngenda kuwa n'ensongezi bbiri lwaki njogedde. Tutandikira ku Wizo. Wizo Buchanga Radio yafa. Taddangamu kubeera kyekimu. And that is the fact. Era tusobola okukitegeera. Era musajja nnyo n'okwegumya okutuuka kweyo embeera okutuuka ku level y'owaali. Nakati nti akyasobola okuva mu nnyumba n'atambulako. Naye waliwo byakozesa. Ngenda byogerako wadde sigenda kubyogera mannya. Kyala. Alien Skin weebale. Lwaki nebaziza Alien Skin? Wano nno wali very sensitive. Alien Skin aina abalabe mu famire eyo yennyini nnyini. Wano wulirizaawo nnyo neetaaga eyayonka amabeere ne ganoga. Bw'oba tewayonka nga maama Osimayi akujja mangu ku mabeere ng'agenda mu bibaala towuliriza teekamu pamba mu matu. Alien Skin tukimanya ayina abalabe mu Mayanja family and that is the fact. Ako ge mazima. Omulaba asooka ye Palaso. Owookubiri ye Chameleon. Lwaki nkugambye bwe ntyo? Chameleon agezaako nnyo okupushinga. Omuyimbi gwamanya obulungi mbutasobola kufitinga mu ngatto z'oli. In advantage nti ono buli kaseera abeere ng'alumba eno. Sigenda mu mentioninga linnya but ndoza mukitegedde. Kati ku nsonga eyo tugende ku Wizo ku Palaso. Palaso mukimanya ensonga ze we zaatandikira. Ne Alien Skin n'abaawo ku kibi yakola awo ne kibackfiringa ne kimaliriza nga kizeeyo wa Palaso ne kimwokya. Kati those two enemies. Ne wakati wano obuvumu Alien Skin okumanya musajja nnyo ayadiriza. Omuzungu agamba blood is thicker than owulira kwoli blood is thicker than kemalireyo kakati amwaniriza bwati ajja kufangoni embeere yabaddewo mwagirabye bulungi nnyo ne Wizo manizo embeera gye yabaddemu manizo ekyasinze okunsasa Alien Skin kuwaniriza Wizo kirungi nnyo.